bakiria naye ba muntu mukuru mwa omukuru bwaita White Cliff Tugume omukuba director wosana bwaita Golden High School ensaggu agamba nti akoze kinene nnyo okulaba nga bateeka essomero lino erisomesa performing arts and curriculum creative and performing arts curriculum era nga lino liwa basale eri abaana batalina mwasirizi. Omukuru White Cliff Tugume ono nga y'omukuba director tenga yasoma kibaita chemical engineering muyimbi era nga ebyekiyimbi akozesa Waikitu Benda. Yes, so much. Chemical engineering. Yes, so much. Kola bomu. Awesa bomu. Iranga ya bivamu na damu kuyimba. Waikitu Benda. Agamanti ayambi ya bantu beka jansu kura bangabana. Waikitu Benda, yani wande Yugoslavi. Mwana, government ya mugobe muna. So kagenda kore senteri. Tugume ono agamanti ya limu kuzimba dometwe ya balenzi. Era ya garaba jitume irinyali enti Waiki. Dometry Waiki Benda Hostel oba boys dometry era agamba nti neya abawala bwatyo Tugume ono boys agamba nti yeta agaba kulembeza abalala era naga nti ne Bobby Wine naye amukwatireko engeri gyali muntu yava mu ghetto ayambe ko balabe nti batukirize ekigendera kino ekyokulaba nti Benda oba Tugume azimba dometry ajitume erinyalie. Emu biri satu katumaro kulaba mukuru Tugume. Aa nedda kubencha genda kugenda wali erino nonye omukulembeze mupate emu oba biri nganjagala jalo nchinge chintu ekirala kusomero. What we want is inspirational people. Omuchala gwe twogerako accountant, lawyer and what? Speaker of parliament. Omanya abana bobuwala abayinzobera inspired by that story. Ochitegera kati dake ni muba Dr. Chizavesi. Bobby Wine, a musician who came from the gutters. Mugeto na tukanga nyenye abantu wana abaina mamuno. You have to respect that. So, just the opportunity yetana kola chi, yetana tuka. But we want to inspire the next generation. Amazima gali nto mulamu agwe somero lino kuchusa mindset ya abana. Abana tuinu tani kukwela abanga. Elon Musk taina cha singa wa ikibenda. Kukujia kwa environment jia kulidemu. Emuso weso kulobo zanga bwa alobozo. Nini kulidemu environment ye chile kawalie, tukubaduro. Ntani kanto kule mitu ebye njaulo. So we have to start dreaming big. And chita nikira, wofobudo mumbu ise. Ne abana badda konze ndoboza tusolo chusa momentali. Netu kule mitu ebye akabi.